yange negyebaleko muli mutya mugamba mutya tubabuuzaako mwenna gye muli abali mu Uganda abali ebweru abali mu abali emitala mayanja nga China America Qatar Dubai Ukraine n'abali mu East Africa Uganda Kenya Rwanda Tanzania South Sudan Congo mwena tubabuzaako abalayi baffe jajja maama taata kojja senga baba mwanyinaze muganda wange muto wange mukulu wange mwena mbabuzaako muli mutya gyebale gyemukolako mwebale okulaba okulayikinga okukomentinga okusheyaringa era mweyongere okukomentinga okusubscribinga okulayikinga okufollowinga tubabuuzaako yonna gye muli tugenda kulabako ekirime kyaffe kye tukola naye omusana ennaku zino eno gutwokya nnyo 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 naye mugumiikizeeko ekirime kyaffe kye tugenda olabako kyekya vanira abasinga vanira mumulaba naye temukola ki temumumanyi bwafaanana temumumanyi nnima ki gye bamulimamu temumanyi kula ebijanjaalo biki ng'abali mu Kampala bali mu bibuga eby'enjawulo Kampala Mukono Jinja Bushenyi Mbalala yonna tebumanyi wafaanana tugenda balagako omulabeko wafaanana mulabeko ku birowa mulabeko ku mbowabowa mulabeko ne ku bijanjaalo bya vanira obifaanana naye ffe eno ebukunja tulima vanira ono ne tulima vanira tumusimba embowabowa naye ababbi batutawaanya nnyo kati singa ababbi tebabadde nga tebatutawaanya nnyo singa ekirime kino tukifunamu nnyo kya bbeeyi kiri ku bbeeyi kuba kiro emu ne webeeguza mutwalo oluusi eyinza otuuka ne tukako ku 200 500 bwe tutyo naye ababbi batuyiganya bannange kati ekirime kyaffe tugenda kirabako tandisa otambula tugenda mu nnimiro yaffe kati eyo ye nnimiro yaffe bwete wefaanana okuba erimu enzigotta ensiko nyingi tusobola okutugirako okufuna ku bisiikirize bya vanira tuteekamu emmwanyi ebijanjaalo ffene mwali tulya ku bibala tusimba ku misambya ku mituba n'endiizi babitooke vakedo mwali mwona tuteekamu emiti okubeera ku mavanira waffe okubanga takosebwa nnyo musana bako mu guviini era buli kimu tukikola tulimye emikookoowe vakedo byonna mu ebiri byonna atwetaaze tusobola okuyigiriza ennima ki gy'olimamu vanira ne gyakulamu kati tulinamu emmwanyi tuzinogala kuba akasana akazitawaanya kati tugenze ku nnimiro yaffe ono ye vanira bw'ati luno lwebayita olubowabowa lwa vanira luno luno lwe lubowabowa luno eno zino mbowabowa kino kiroowa era kati ssaawa ya leero tuli mu makungula kino kikoola kya vanira kino kino kikoola ssaawa ya leero tuli mu kutundula luno lubowabowa luno lubowabowa lwaffe kino kye kiroowa ekibeerako vanira kati bino bye bijanjaalo ono ye vanira biini kati ono eno yeba sapoota wekibanga kikutamye tuteekako omuti guno omukalu okukola sapoota gusapootinga kireme kukola ki kireme kufa kati kino kino kye kimuli kya vanira bwe kiti era tujja labako engeri ki gye tukitundulamu bino bye bijanjaalo ebitunduddwako era bwe bityo kati era tugenda kweyongerayo mu nnimiro yaffe eno nga tulaba ku vanira wafaanana nga tumweyongezaako ku mbowabowa bino ebijanjaalo ebyakatundulwa bino bito
kati tugenda kweyongerayo tobe ku minyololo gyaffe emikulu bwati vanira waffe wafaanana bwati bwati wafaanana lwakuba era si yabaze nnyo olw'embeera y'obudde bwetyo omusana gumukubye nnyo tabaze bulungi bwatyo bafaanana ati tweyongereyo ennimiro yaffe bweti wefaanana wano wansi omuddo guno tuguleka olw'omusana nga tetulimaamu aleme kukosebwa nnyo omusana wansi emirandira ginene engeri gye gibeera kungulu tugirekamu omuddo ogubeeramu kati aha tuutuno tutuse ku kirime kyaffe ekya vanilla bean kino kye kivanilla bean kati ono yatuusa ottundulu ono ono yo ono yatuusa ottundulu ono okutundwa otumutunda mu January kati ono aliko omuto ono ono wagwa munaana gwa mwenda ono ye muto gwe tutundula essaawa eno ono ye muto ono ye mukulu gwe tugenda otunda January bwati era oba oyagala ebisingawo osobola okukomentingako ne tukuyigiriza ennima ki gye tulimamu vanilla ono okusobola okumufunamu vanilla afunira ddala lwakuba abantu baffe tebamweyunira nnyo olw'obubbi obungi era nga mbalabiza buli kimu ti vidiyo yaffe eno kati essaawa eya leero ne vanilla gwe tugenda okutunda bwati wafaanana vanilla waffe era omulabe bino ebijanjaalo ono gwe twakatundula bwati wabeera kano buno bwe bulira bwaffe era kasakamenyekako kano vanilla batakyakola ki takyeyongerayo ebukunja tulimira ddala tulima vanilla tulima emmwanyi byonna tubikolera ddala buli kimu tukirima tukyeyongerayo n'ennimiro yaffe kati ono bwati era ndoza vanilla mumulabye enfaanana gyafaananamu era tujja mugira tumutunde sobole okufuna kasente ebintu byaffe bwe bityo byetukola ono ebijanjaalo ebijanjaalo byaffe ebiti bifaanana bino bigenda tundwa mu January nga tumaze Christmas tusobole okuza abaana ku masomero era bannange beebaza nnyo okulaba vidiyo zaffe zonna ze tuteekayo era mweyongere okufollow okusubscribinga okukomentinga okusheyalinga okulayikinga ebingi ebirala tukyabisaayo ayagala ekwatagana ku vanilla tubisaayo byonna osobole okubiraba mwebale nnyo okulaba muweereze ku balala bonna abeetaaze okulima tusobole okubayigiriza ennima ki gye tulimamu vanilla byonna n'ebisingawo mulayikinge musabusikurayibinge munyige ne mukadaako notification musobole okufunanga buli kimu kituteekayo mwebale bye bye mbeere bulungi.